President Chagulanyi Sentamu but Bobi Wine yakakasa nti agenda kwogeza mwai mu 7 oluzungu olukambwe. President Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine yayogera nga asaga. Kati nno aba NR mbatandise okukkiriza era kati bakakasiza nti General Museveni Government Emulemye okulembeza bumulemye kati essubi nabo baliri mu Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine. Babo tunuulira ebigenda maaso mu Uganda buli kimu kifu ate nga teyali astasa tewali ayamba. Mwabakoleka experiment yene ya competence ate nga kati bwe batuuka musija fayi muti ate bade ate mukikadde. Erana mukyala mugezi mu education in reading never nachusa oba competence based oba knowledge based kugamba nga waliwo ebigezo waliwo ebibuzo wajja kubanga abafunye grade yesoka abala bafunye grade esembayo ekyo kyoki babeli ndozo kizigaina nti kasta kibanga tutatambulira ku bigezo exams bati eno si ya bigezo ya emiti yandi badene ya bigezo ya bali ya assessment ne bigezo nga bikyaliwo then wajja kubanga abayita abayitira mu grade 1 na abayitira mu grade 9 kicho kicho kijja kubiranga era buli mwaka ya kusinganga ko gotubemu kubala abana beyo bungi gogo kuzara mugukusenyo ate nebigezo bichatuliwa kushike grading we are misdirecting febu zabu za feka nje bana bakude bayise icho chija kubirawo as long as ebigezo bichaliwo bichakanga nti oja kola final kwesifu kuba competence based eyo eyo kumanya nokutegera nokwata ko eyo yo muzane bigezo tebyandi bade ejo chimu ejo kubiri ngabe kugame cyo kusoma kuno no mesa cyandi bade ngachogerwa ko burunako aba campaigninga bandi bade ngabachogera ko tutereza tutia nayo muri mutulinga bagalo guwa government bana ba government bana ba government government yegenda kusikire uwo byo kolabyo nammeki ogere bisikiza bana bo bwato bafudde iyo gate we fudde iko kibachi tegeze nebi kolabyo nayo onore ka flat solo msaje bwabanga flat obakuba ngasiti dagazimbi emiko 15 bayita obati yawano ekulambiro ngasiti dagazimbi nazimbi nazimbi ebyo no ozimba byabwerere in fact ozimbira government kuba government bwana bato ina musolera ja bitwala abana abana bato basomie kutegeera kwatabuga gogo bijja kudira government kakati tulina okwogera ku byenjigiriza buli kiseera buli dakiika awaka no wato nabagira kwebaka obuzo kiki kyoliko ogulo kukameka tulina okwekubiriza feka mu byokusoma otherwise abana batasomi ku minimu gine egigenda n'okukendera parliament mugenda nakugyawo ebitongole mugenda nakugyawo ebitongole mu bitemeteme abakozi badde ku nguudo akati ng'okendeeza emirimu ng'ate abantu beyongera obungi ng'ate amasomero toyongeddeeko ekyo era nako tuli mu kavuyo kennyini so tulina okufuna essente nyingi ezisinga nga zigenda mu bujanjabi ne mu masomero ekyo kyo mwina okukimanya naye kiriko Pentecost you must choose kiriwa kyosooka nakyo kiriwa kyosemba nakyo ekirala nti eno gye tugenda siribaasi empya tennabayo mwana akola bigezo mu siribaasi empya faino mwesi fo tannabayo bagenda tandika butandisi bana baffe betuzadde bagayi bagenda tula mu November abasooka mu competence based mwene kusiba sempya kati bano bonna bwe mugamba abayiseewo ebigezo byafulumye siribaasi enkadde weekomye kyova owulidde nga bagamba
nti tugenda tekawo ebigezo ekyo kitegeeza kubana abagudu byenjigiriza bwe tugamba nti bagudu abatakoze bulungi ebyenjawulo tugamba nti bugudde naffe tubaba kyapi kubanga bagureidinga abatakoze bulungi babateerewo ebigezo ebirala musiribasi enkadde bagwereyo kubasa sawa kudda mu esifu kuba esifu eriyo ate si bwasomye kakati bonna bajja ate tebisobola kuba era babaka banonsa babeere bekaliriza nnyo babiteekeko omwoyo tebasobola kuteekayo bigezo biddibwamu mulundi gumu kiina kumala mwaka buli myezi mukaaga babeere abakola paka lwe banagwerayo Nee, ono busemunyo oti waita no pilot study. Pilot kitamu kyeji mu mzungu. Pilot study. Okugezesa. Okugezesa. Ba kukoze mu kino bakijja. Ba kukoze ku mulimu ebyenjigiriza. Mulimu mu government. Kakati bino ya. Nzi kubemba disi. Byaku byaku. Uteeka mu nkola nga bwetuyiga. Government yasalawo. Teeka mu nkola. Teeka mu nkola nga bwoyiga. Yiga nga bwosa mu nkola. Yiki. Ati ba bedi bibaliyo. Abedi. Doctor Mulamba. Transactional education. Yes, sir. Nchivuli akole somero li. Tako la mkozi somero wanachewa. Ayaka la akole somero. Azimbe mwenyumba. Ayaka la akole somero. Aguleye motoka. Ayaka la akole somero. Neyaso mesaba nabi. Profit. Kakati. Tugezo kwekanga. Nga masomero ga government. Obunji wago. Gali ya kuota. Kugaba. Gwagwa nanyini. Amasomero gaba wananyini manje okusinga gakubisamu emirundi esatu kwena ku government atanga government yina atanga yina okulegulatinga amasomero okutambuza ekitandi badde kibi neka kyani akulembera munne ha who is regulating ndabanga private sector kati regulating ebya amasomero ha kuba bo kibagamba kasolo ba basilibasi okimanyi nti abana baffe private mu private schools ABS 4 babisomesa mwesiri ABS 6 babisomesa babitandikira mwesi 5 bamaliyo silibasi mama kyeki bayisa noku bayisa mama ye awala bulu omwana mu P5 ne nahali ko kusomeja ya P7 agenda tuka mu P7 ngali ku revision ekita soboke ino wafu mu government bali bo babwala bulu kwa bagala ko obutitu afunye bumeka ero buulira munana ku munana afunye 15 mweja ku kumi ku munana olaba ndi bawala bula abaana okitegedde akati aba government ne bagoberera okitegedde era akavuyo kikamu ketwasa mu byobulamu nga tukkiriza abasawo okuva eno malwaliro ga government bekolere clinics ezaabo kakati obwongo n'amaanyi anabuteekawa eno mu government eddwaliro lya government oba mu ddwaliro li anti economy liri bulo essaawa ze nnyingi anaazimalira wa eno mu layini esimbye mu ddwaliro lye oba mu layini esimbye mu ddwaliro lya government ne bwekityo bwe kiri mu masomero bwe twali tutandika private schools yes, sir. Okimanyi nti bedi master bebazimba amasomero agali private okutali musango neto tetwakigoberera twagenze okwekanga nga bedi master abali mu masomero ga government ayina amasomero aga private yana ate nga akugamba eno nti eno tebali eno teriyo sente naye nga tavaayo mu government ekitegeeza nti sente azijja eno n'atandika bibi walo bimpulemu mwogera na mabedi government aided schools simanyi ebiki ahine tukola mwaka akavuya akalala aided schools na upande ne tutire tumele ya private ahine tukama tuliwe sendira ya government ekyo nacho kibadde kirudde kimaze mundu zenge emyaka 15 aided yoyo half aided
kati government ekwata sente neziteka mu sembe ya private ne musasulira abasomesa kyabata batye government aid kati kati eruga private ategeji musa A bit. Tuli munsi Robert Sebunya nga buli lunaku Uganda bamama bazala abaana 39 omwaka tuzala 1,400,000 ogwo gwe twatuma ogwa Nadduli bannayuganda olwaleero bagenda kuzala abaana 39 mu Uganda olwaleero abaana ku bebi 39 bagenza obuzaala kakati botabo planning omwaka okati botabo planning iro planning ira masomo planning ira bantu abo omwaka milioni emu ntwala na sebunya kakati planning ina kubereetia planning ya government kwecho awo yandisokedde bantu bameka abayingira mu masomero lekera okuzala lwechi kya bantu kubayingira ku masomero tuzali baba mtu bantu kiriza yesu anate sobola Dote kamene chovu filita feche tuliko kuti omusaje abana Tulina kutereza Fina wamu, umulimu tulina kuwa government. Mwanyi wabana utekele wa tulina. Kwa government, tulinga kati private sector yevuga. Kwa njigiriza. Kwa njigiriza. Kwa tulina kutereza. Fina wamu, umulimu tulina kuwa government. Mwanyi wabana utekele wa tulina. Kwa government, tulinga kati private sector yevuga. Kwa njigiriza. Kwa njigiriza. Kwa government, umusomese, abantu silibase. Aba private sector ye ya hiki. Bo kasaa kwa tasiri basi, kimanga bo kwa tabai, muda niko kusomesa. Kati bo uri debali ya hili. The unfortunate thing, chumala chizia uti hati, jiba genda mu HSC, te wanateka teka, mkore hili. Government ino kuwa steps mbado gangasa. Kwa niko kuzimbe bibina, nganela abuze zuzita demo is a practical. Isomesa home economy soyo kumagala isomesa technical drawing ine woodwork isomesa in fact example between in two programs you know America has started to talk about how it is made kwa mtu na manya ndi nsoma protein zizino ne protein zili mu bimera achi umwana naraba ku mchungwa naraba ku muyembe Nara baku apo, kukabuchimunga achikuwa atako. So, you know, taking a step back to investing in education. Na basomesa, zendo zanti, walwa program edda, abasomesa wabasomeranga kumu holiday. Na wele bafunda ba trainers mu holiday, ni waba isamu mangu. Aba government, na wakali ba government. Ni waba ya kasenta akatono, usubulo kutuka kumuti indo. Kubakati oja kukunya abana gwengo musomesa headmaster abasomesa bo bana abate bakochingidwa mu university basi bashira improvising kugama no yiya ne muyiya government inaleta bintu ne tuyiza tutiyanga abazadde twetabiyemu abana baffe basome batya rakubanti ate headmaster ba directors ba masomero Basi bali loni tuli mukusasula loni tuli mukusasula so jobani Demaso akwabirozo bigama ati abasomesa tubasomese obatu bayigirize obatu bali mu refresher course mu holiday bagamenti ababa kiso batudde kisawe banade otenti yoba kiso bali awo beyisamu mu xibiri abempiji nabo batudde beyiseisemu ha So, nzendo uzanti,
tulina okukola campaign empya eri okusomesa abaana baffe. Kibeere campaign holistic nga n'ababaka byetabyemu. Otherwise, we tunalinda government. Government ejja kuba sirina resources zimala. So solution esooka twekwatiremu abazadde. Katunda bakulinda USE free education biki twekwa kuba abaana omutindo gubaleka. Ense duka speed mwe mugati sere zono kasoka edajja. Ense tuvala speed. Kakati CBS yo ready tuogere wano tuli ku YouTube tuli ku Twitter tuli CBS tuwa twakula twakula ne TV kati no bileba tulinga bali ku TV tulinga bali ku bintu bitambula kuba mwe mweteeka mu omutindo tutambula no mulembe mutambula no mulembe era akasente okwa media agende ko mu America bwagenda akoleleko ku mu Boston Radio arabiki kitambula akati neno kati government wele ole za studio zayo zanuzi tuke ku mulembe nga amauli teka kya tunda abantu bachagalaba ne kwa kati luli amauli twa breaking news breaking news ebyavao kati every hour amauli abantu every hour tv oli kusimwa oli bwali ogendo kasimwa wano bagalabira lunaja kulisti wedde bwe mabega wakabadewu abamu America bankubira njo chimanyi njo ibantu za o America instantly ndabya veranda ni bakutulira ngire kaya kayanja ava kumpereza mmisi ndakola ni contribution ye ekwatagana ne mukuru kasule cha yogera ekyabazadde nabo okwenyigira mu yes mukusomesa ne point ya ali mungereza uri wano neri erandi bali nawo kizilu laying ensecho chenabagamba chiri cha digital migration yes wano ze radio ndude music ego yo okusale kali nga kasatambi kaseti kaseti uja uja natika mukana mwende maso jire maso toba tuli yao music director wangi bamuita ruge kwas ese na ruge zimwe nasoma na yikusoba kuli kimwe e ruge na natika basoma fina ibya tepeze tulese cd kuzi cd chi kile kile cheta pe cd player music muise muno kandi kanuka cd kuzi ruge nabitegera ndi mwana mulembe kutali gwanga ndi kwa tepo oyingi no mulembe mpia hadi so ku migrating na nani mbandi ayo yakuge na ngati wate kati kwa ta flash yes kuzi flash flash chichi flash inge chichi ndi sigali ko kuzi kanawe leka kuno kuli ka vigo ndi kuli ke nyima ikumi sa sikenda ku ebiri kwa wali take mu kati nsije iTunes kati muri kubirala nnyo twaina zizo waita computer yes nga za kasa mouse kati bakwata ko kwa siwa kati kati mwe abagisa kubanga akambya tebo disomanga bokola ti mwabaine nkole disomanga bogezesa abantu bana manya ti skuli bakwata ko nkwate kana chimanya di eh nange sango awu nagenda ko mu office yanga bangali skuli kuta wana nyi ine tambula wani keyboard wana nenga ni screen nayo utambula usiriza kaka ndi kumulebe kakati tulino okwe tuino kweza mu mutimo gwe kwa nyango kolaya mwe kolanga kwezi achita bili kwe chikolo government yenu kolanga kwezesa zisanga kwezesa nga kola gwe mule ka speed ku tudukira otherwise abantu mali zana on movie olumanyi nti abana abazadde abanya kusente bafala bana mu international school lenga soma umana wangi gwe bali mu kibina kye kimu oli amuli masse bibina bibi tuna kuatakana tutia ona jiko ya soma ya soma balinyechi komera cha fembe ne government bajiba tubbe tutuso gaba government nafe tuletwe kwatimu abazadde teka mucho wetamu nafe tuletwe kwatimu gaba zadde kubanga sema tika government okusoma is right abed okusoma is right nenga bwa government wa stakeholders okusoma right na ye right ye government ye inegika mu nkola muzadde watu gambe tuwa stakeholders tuli ba stakeholders mu abazadde fembi omwami n'omukyala abasomesa then ne government okay bana abana balina kutuula ku meeza yemu bana kisanga tefina kulinda kutujulira bujulizi otherwise abana baffe akimanyi nti kale abana bagende bwe ku byeyo naye kimanyi nti senga abana bana bagenda ku byeyo bafa wano ba trainings hand zone amanyo kusata hilo, amanyo kusiga. Bwa atandikira mu kirimu kino ekiyumba.
Enkera nga mukama wetu okimanyi kina kino kikola. Nyinza okusiga nyumba nyinza okusigira tayiri. Woli Kenya yafunye emirimu 80,000 e Canada. Jigera kuba gye World Cup. Bwali mukutendeka bantu baabwe. Bagenda okukola emirimu eginateekateeka. Tusobola okutwala. Byaffe bino bya nyumba. Kakati okutendeka abantu. Mu skills. Yes. Kikulu nnyo. Siga ndi fe wana abantu tetubalina. Webali abantu. Luto yenyini yagenze n'asayininga contract. President Luto. Fe wano. Okuva lwe twatandika okwexportinga labor. Labor. Tuyina bilateral agreement ne Saudi Arabia. Burundi wano. Burundi eri awo wansi emu ku nsi ensinga obwavu. Bo bayingidde satu. Kenya yina bilateral agreement 7. Batendeka abantu abavubuka ne babatwala abo n'emigigi omukulu ono gyayogerako. Yes. Aba university, aba certificate, aba diploma. Abatayina. Bo babatendekera ne babawaayo certificate n'ogenda nayo. Waliwo certificate sebo gyosobola okufuna. Nga bw'otuuka e Canada bagiriko bunazi ne bagitegeera y'okuba omulimu ogutegereka. Yes. Okay. Akati okufumba omwana ave mwezi 4, mwezi 6 nga okufumba akumanya akutegedde ne bw'akomaawo bwe bamutwala ebweru atuukira mu ffumbiro. Si kutuukira mu ssomero ate kusoma lya kufumba. Ndowooza nti tulina omulimu gw'amaanyi gwe tulina okukola ffenna wamu kubanga abaana bwe busika bwaffe. Sebo ndavira nyo Dr. Bidi Buanika asoma naye kakoma disitende atende abali kaliyongere nti adamu zali kumubaira omane konzi mbaka se kitende ene akutumide nti omanye zali zomuli za erinnya lye lifanagana ne lye dimasa wange ayo kubanga mutabanyi ntano ye kakoma manyiyo ya kakoma tewofe wali kakoma wofe ni oyowe waffe esekitende wona nga nti mundabire ali ku simu wano nja kafuna akanambake mutani wa headmaster wo bwayogera erinnya eryo abazadde bawa ekigambo kisembayo nja kuddamu kunyweza nti obusika obusinga mu bulamu bw'osobola okulekera omwana wo kumutwala mu ssomero ate si kumutwala butwazi mu ssomero kuyita muyisa ngasomye n'okakasa buvunaanyizibwa bwo nnyo buvunaanyizibwa bwa gavumenti ne buvunaanyizibwa bwe ng'omuzadde abazadde tukakase ng'ensonga eno tugyenyigiramu nnyo ate naffe eno saagala kweyawula nnyo kaakati newakubadde ba mukulu Kasule ssente be bazirina bananyini budget naye naffe mu paalamenti tulina omulimu gwe tukola Bahamas akasi mukulu medio kamanya Bahamas kaayandi ako kazinga ebimu ku bye baateekamu ssente yali sector education baagiteekamu kumpi 30% buli mwaka okumala emyaka etaano ne bagiflaginga neefuuka ekimu ku biri baleetera ssente kakati balina ebyotuwalizimu ne education sector yawe yamai kakati naffe wano bwetuba twagala ensi ezitwetolodde mukulu medi twali tuzingira wala abatanzania nga bajja wano webasomera bannakenya nga bajja wano abakongo tubalina wali na buli kati balina okujja wano naye tulina okuteekateekawo ffe kati kye tukoze kukola universities nnyingi ekyo mpakana nakyo ne tusobola okyogerako olulala nze nzikiriza nti education tetegeeza kutegeeza degree education nze gyemmanyi gye twetaaga skill omuntu asomye kiki ky'asobola okola eyo gye bayita education ensi nga German, Finland bateeka nnyo essira ku kigambo ekyo kye bayita
skills. Ya boba ina nente katika ya mani nyo wano. Ngovude muzino zetugamba S-phase bichi. Okusobola okakasa nti bw'ofuluma ofuluma ne skill. Erendo competence education yetu ogera ko bino curriculum ye muku byali tuyambye okutuuka ku ekyo naye tusa era government badifu yitika no chimanji ziri emputi chino kutwata abana tubaga mandatory obosu miswasa obosu michichi free technical education jeri ekuwa ku practice oku change chote ka kemi kono nobu kwayo ndo jemwaita ngabe TTC zadawa. Together to Vinafuya, Kakati, Olia Bagandi, Oxomesa Munasa, Toka Kuber and Nadiguri. Nobody was that she tag, he said. Mbira wetu kwedi egwanga lya fails to sewao curriculum ya chusidwa na ya tebiko zesewa tebiliwo kujitwa alama sewa kujimplementinga chibashitegeza tulimukuzanyako busanyi katino ibibyo kugenda mchintunga government teyetegese na abantu wakina